Abantu abamu abali mu nsi eno nga balina abantu be beesigamyeko, era nga balaba abantu abo bwe bava mu nsi tebasobola kubeerawo. Nnyimiridde wano okutegeeza ebigambo bino olwaleero. Okubeerawo kwo mu nsi kusalawo kwa Mukama, si kusalawo kw'oyo gw'osigamyeko. Bayibuli kyeva ebadamu nebagamba nti zibasanze abo abeesigama ku bantu bannaabwe, kubanga bali mu kifaananyi kyekimu, bamanyi ekigero kyekimu, era bali mu bulamu bwe bumu. Ndi wano okutegeeza bwe nti Mukama bw'aba ng'anoonya obwesigwa bwaffe gy'ali, tatunuulira bika gye tuva, wabula ayagala emitima gyaffe oba endowooza zaffe n'emmeeme zaffe. Katonda omulungi yeebazibwe. The experience mu nsi kiri better okubeera ne experience, naye akugambye nti yakwata ensi n'agiteeka mu mitima gyaffe.